Oliotia umulunja atulaba heye kumide kuflex media official amanya enze sula flexible anteka msente yesheka shirafu dembe mkubile kuziro msambu zero emu msambu mkaga satu msambu kumine emu ye mkugu ye kagwe tuina umusumi weduwa guwa inebizibu mwe kwa ate katikati kakati amanya enze sula flexible ngabuli jo omchala amanyi duwa nga Farida Nakazibwe sali edo tuwandi badi tuchali muitano kutuso na kuluwa lero na ye bachankana ne Mr. Sali kali Farida Nakazibwe yali umusomi wa mauli ya ku NTV eranga kali ya jitandikira daleri ku UBC bwatyo najja ku NTV kwa badamalede dala kumpi emyaka egisoba mu 15 kyaddaaki yavaayo n'alekulira naye ensonga yamulekuliza oba yamusuzaawo omulimu nsonga yali ya lubuto kubanga yali amaze okubanga atakitegeddeko nti agufunye ettu lya mugema netulinda okumala emyezi 9 ejijudde dududududu so nasolo kubanga ati mukwano gwange azala mu mwaka guno gwe nyini nasolo kubanga ati azala omwana obulenzi era nga yazalira wali eri mu ddwaliro lye Nakasero mu private wing weyazalira so okuva ku olwo Faride Nakazibwe abadde tatulaganga mwana abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe sibu sanyisa okubalaba amannya agange yezise Sheikh Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bwe badde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneeta ze enamba yange yenu eri 07 07 6 37 11 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu bizazibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kumala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu fesi ya mwana we okuva ya muzaala so kyaddaki olunaku olwaleero mukadde kano kati Farida sodo kubanga ate unveilinga fesi y'omwana we omwana we ngeri gyalabikamu gaye bambi bebi alabika bulungi nnyo muto oba omuntu debooti abantu amanyi okusika ebifaananyi n'okufaananya abantu afaananira ddala taata we omuntu ayinza okumbuza taata w'omwana yaani ekyo nkikulekedde gwegenda mu comment section oba omumanyi muteekewo so olwaliro Faride Nakazibwe asobodde okubanga ate fesi y'omwana agitulaga jjukira nti n'abayimbi babadde bakifuula mugano okuba nti bazaala abaana naye fesi ne bazikweka era ng'omuntu yasobola okubanga ate aba inspiringa n'okutuuka olunaku olwaleero y'omukyala Juliana Kanyomozi Amoti Juliana okuba yazaala omwana we omulenzi oyo gwe yazza ku oli bambi yamufaako mu mwaka gwa 2014 amanyiddwa nga Kelon Kabugo oluvannyuma okuba tino yali amufuddeko bambi yalwala omutima n'afiira mu ddwaliro ly'e Nairobi eyo mu Aga Khan so mchalo Juliana namali banga kumpiri ya miaka nga mukaaga nga tayina mwana kitegedde miaka nga mukaaga n'okusoba nga tayina mwana ne mukama namusaasira nasoka kubanga ate afunayo olubuto obana afunayo akaana ak'ekikadde yasobola kinti aka ali so protective when it comes to that baby era yasobola kinti n'okutuusa olunaku olwaliro tatulaganga fesi ya mwana so emyaka gigenda mu 3 n'ekitundu tatulakanga fesi ya mwana ninga omwana bamuyita taji gweyazaala so olwaliro Faride Nakazibwe asobodde okubanga ate mukwano gwaffe omwana amutuwa yoyogola bako screen alabika bulungi ebitama bya naka byennyini senga kibadde kiwala twandibadde tukituuma Nakazibwe junior junior balituuma abasajja ama Nakazibwe balituuma abasajja omwana yazaala mulenzi munsonyiwe omwana yazaala mulenzi twandibadde tumutuuma erya taata we tuongereza ake erya junior naye bwoba tundi ku Facebook olabira ddala nti omwana afaanira ddala ebitama bya Farida Nakazibwe n'amaaso wano naye kati watunde wano mu nsingo okukka yasikanya ekifaananyi kya taata we so byebyo
Farida asodo kubanga ye talinzi takoze nga shiba nti okulinda okutulaga olubuto ina kusoka kusasula ngawe yakikoze ku kuketi ovo Farida yatu atukubye joker na atulaga face y'omwana ye muyimbi ye kasoso Uganda kubanga ate akumye juena ya chai nengule eyo eyokweka face y'omwana kakati Farida yabaddadako ani kansime yabigezaako ndoza mwezi tegwawera nga face y'omwana ajitulaze choze ni kiye abatulagirawo nga yakamuzaala mu ddwaliro face ne tujirabirawo n'abayimbi abalala so eyo culture ya western culture abadde tebane bajikopa bulungi eyo kubanga face abaana ozaala face ngo jikweka naye ndoza tukirinde kushiba shiba ye engeje atulaze konti ne photo bump yolubuto olubuto okulula bako oyina kubanga atosose kusasula ndoza anti nno era wanazaala omwana ajja kubanga ate atosasuze ekivulo kirala tulabe ku mwana then we tuna avawa atusasuze ekivulo kirala tulabe kutata wo omwana avawa tulabe atusasuze ekivulo kirala tulabe okubatiza ko omwana kubakati byatuse mu industry embera bwe tubitambula na Farida ye tasobode kubanga ate atukola mu ekivulo omwana yoyo mutaddeyo abogera bogere ababafananya mufananye nenga yo mwana watu asode kubanga ate amutera yo ensi emulabe Farida Nakazibwe nokutusonna ko olwalero abantu bakyebuza lwaki yava washi yasulawo omulimu gwa NTV akawungezi ne NTV mwasuze mutya kubanga amaze matofu galinti Farida like okuva yava ku program ya mwasuze mutya oboli yaddamuko emabega kubanga oli omukyalo gwe bajiwa kubaita Stella Nante oboli yabimutagaza muko nga omanyi tabadde mu media abadde mu katemba kakati wano chicha musumbwa muko na dala engeri yokogera n'abantu so chicha musumbwa muko songa te Farida yali achikuba bulungi nnyo oboli yao so yensonga chinti abantu bacha complaining nga bagamba yi Farida wagenda by the way Farida yomu kubakoze ba NTV abali bamaze bange dene miaka nga 18 nga bakolera station yeyo na yate mukugenda tebamukolera wadde ka farewell party obo kumusibula wadde kumusalira keke kubanga engenda ye yali yakiyita mu lujja tibatukana okumuyita akumibo basale keke nga program ye jabadde akole ya mwasuze mutya eweze emyaka 10 teyasobola kubanga ajja yabakandaza paka program we yagwa nenga talabiseeko yensonga lwaki nti oboli abo bamunyigira muko olw'okutenguwa bakamaabe so lunako olwalero Farida atulaze siyo mwana abantu abasinga bakyagamba tiba Farida akola mulimu ki Farida yadda wa Farida yadda kukulabirira abaana be kubanga omusajja gwe yazalamu omwana oyo omulenzi musajja mugagga muvundu so tewali nsonga lwaki akalira kumacha matulutulu nagenda ku NTV okukola ngato omusajja yamugamba ngenda kukolera business ngenda kuwa sende zonazo yagala ati nekira Farida Nakazibwe si mchala gwenza okulooza nti munaku kubanga banga abadde mu mawulire gane banga dene investments azikoze investment deals azifunye buli kimu kiyitaga mu bulamu akifunye kubanga ne mama we Masaka yasobola kubanga ate amuzimbira ennyumba kuokomya amaaso so munjogere nyango Farida si munaku nganze so byebyo Farida atusuliddewo omwana abantu abasinga wadde bambuuza wano nti Farida lwaki yazaala akuze nga tolodi yali ayina abaana be babiri yali ayina Kinza n'oli omulala then ogattako n'ono wa Bruno ke so yali ayina famire y'abaana nga basatu naye nga bonna bawala so kati weyazaala yokka omulenzi n'akyacyanca n'abinuka n'adigida kubanga amaze amatofu gali nti omukazi yenna abadde amaze emyaka nga 13 nga tazaala like nga tazza ku mwana mukuzaala kwe naddala ng'ozaala ka last born atest kandi badde kalenzi n'okigala bulungi nnyo kubanga Farida yali afunye abaana abawala oli omuwala w'omukulu ali myaka nga 16 wanadaka ali myaka nga 13 kosono wa Bruno Betty wa Bruno K Buliera Kigundu abalabirira bulungi sofa kyenyinza okugamba yensonga lwaki tebajula so byebyo ebitontono ebikwata ku Farida Nakazibwe nenga wenkuledde gulire lino ng'ebifaananyi abitusuliddeyo byebyo byolabaawo bebi alabika bulungi ali seerethe bulungi talina buzibu ali myezi kati ndowooza giringa mukaaga n'okusoba yensonga lwaki nti omulaba atuula ate n'amannya afunyewoko abiri agasobola okuluma omuntu oba akasobola okuluma ebbeere maama ye n'awulira nti omwana nnumye so byebyo ebikwata ku Farida Nakazibwe yebale nnyo yebale dulo kubanga ate kati mukyala muzadde kale abadde muzadde bangali yonna naye ate omwana w'obulenzi kati ndowooza agenda kubeera omuggalanda
ko Farida Nakazibwe nete wewunyanga ate gwetwandi iso omugalanda atamuzizza ko omulala kubaka kati mukasera kano Farida tebachali omuntu amunenya obagenda kumulondola ngaluliwo yali ku TV nti bajja kumusunga atena ali lubuto atena akola so nasalo kubanga ate kaltule waka alabirira omusajja akumena abaana asomesa n'abaana business kasazi bera zitambula ne mama we Masaka ali bulungi yamukulira ne moto kakale kwegamba obulambo Farida sofa sibubi tini wake niwe yakera kumacha na nasula omulimu gwa NTV obulamu tebwamukosa nnyo kubanga ekyo yali akyetegekedde abantu bangi nnyo by the way abetegekedde ebintu byabwe nga ne wabavudde ku mulimu watu teyetaga genda obuli awo ku kyeyo nga banga lyakoledde ku mulimu center azifunye emabiga kaawo wikisinga bireziise yavuddeyo n'alaga nga NSSF ngefulumya report Faida nga alagira ddala nti emyaka ni wabanga umudde kati NSSF ajisizemo sente ezimala kumpi milioni nga 3 mu 8 kitegeeza nti ezo sente zo zimumala okulyako mu retirement benefits ze wali eringa akaddiye ajja kubanga ate sente za solo kubanga ate azijjayo mu NSSF ate era still azijja kubanga ate zimuyamba mu bukadde bwe oba n'abaana be so biye bitontone bikwata ku Farida Nakazibwe bera bulungi weraba.